Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri mukama waffe jjajjaffe Lubowa amanyikiddwa nga Ashita mu Lunyanyembe oba Archangel Ashita mu Lunyanyembe. Nsaba tukole ekikkowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Osobola okubeera ng'ojjukira nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era yeggwe bulamu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: mbalamusizaako baganda bange abassa eŋŋendo na ttimba. Ndi Lubowa. Abaagalwa, okubeerawo kwaffe kuyongera okubeera nga kuteekawo okuzuukuka naddala mu bwengula bwa sseŋŋendo yammwe. Abaagalwa, bangi batandise okubeera nga beebuuza kiki ekigenda mu maaso. Tutandise kubeera nga tugwa ddalu. Bangi bafunye okutya kubanga bajjukira entambi ezizze zibalagwa nga mulumbibwa, era nga nabo basuubira ebintu bye bimu bye bazze babalaga mu sseneema zaabwe. Abaagalwa, ate emitima gy'abangi giri kujagambiza, naye nga tebeebuuza essanyu lino livaawa, era nga beebuuza empulira eno evaawa buli kadde. Kitegera? Era ng'abamu bagamba nti ab'eŋŋanda zange bali kundabirira. Kitegera? Abaagalwa, yeeyo empulira abo nabo abamu gye bawuliriza. Abaagalwa, okuzuukuka kugenda mu maaso, era mu kadde kano waliwo obwetaavu bw'okubeera nga mubeera beegendereza. Mukitegera? Abaagalwa, abasinga abangi abazuukufu mugenda kuddayo mu tulo. Ye bangi mugenda kuddayo mu tulo. Bangi abali mu kkubo ery'okweyubula tebagenda kubeera nga baŋŋanga n'okuwanirira ekyo ekijja. Balowooza b'amaanyi, balowooza nti beetegese, naye mu kadde ako tebajja kusobola kubeera nga bawanirira ekyo ekijja. Bajja kuggalawo buli kintu kyonna bayongere okubeera nga batambuza obulamu bwabwe bwe babadde bamanyidde. Kitegera? Nga beebuuza nti ekyo kisoboka. Kitegera? Abaagalwa, tewaliiwo kintu kyonna kigenda kuddamu nga we kyali. Buli kintu kyonna kigenda kukyuka ebbanga lyonna. Tewaliiwo tukiddamu, nkiddamu, tewaliiwo kintu kyonna kigenda kuddawo nga we kyali. Era nga kino kye kirooto ekiwoomu. Bangi bagenda kuzuukuka nga we bayaayaana. Eno ejja kubeera empulira ey'amaanyi. Era mu kadde kano mwetaagisa okubeera n'omutima omugumu, musobole okubeera nga mukulembera ekkubo abalala, mukulembera ekkubo ettuufu eri abalala abagoberera. Kitegeera? Baleme kubeera, muleme kubeera nga mubuzibwabuzibwa bannabbi ab'obulimba n'abantu abangi abeeyita abamandwa oba bajjajja b'abaana abameruka buli kaseera. Kitegeera? Abaagalwa, abaagalwa, kyewuunyisa engeri ekigambo kino okumandwa engeri bwe kinyiinyiitidde era abantu bangi ne bakimanya. Kitegeera? Kati kiriŋŋanga ekintu eky'ejjenjeero. Kitegeera? Naye nga njagala mbategeeze nti okumandwa empewo oba omwoyo gwonna oba ekitonde kyonna kirabo. Kitegeera? Era ng'ebiseera ebimu gubeera mulimu gwammwe ogw'abo ababeera bamandwa. Kitegeera? Naye mu byannamaddala kino tekibeera kirabo okumanda omwoyo nedda. Ebeera ndagaano y'omwoyo wo, gubeera mulimu gwa mwoyo wo. Abasinga ku bantu tebalina kutegeera na kumanya ku kino. Balowooza nti bakyuka ne bafuuka banjawulo, nti kigwawo bugwe. Era ne batandika okubeera nga bawuliriza buli kigambo ekiyogerwa, ne basobola okubeera nga bakyogera eri abo ababeetoolodde. Mu biro bino bye mulimu abaagalwa n'ebiro ebijja, mubeere beegendereza. Wagenda kubeerawo okwogera kungi, wagenda kubeerawo obubaka bungi obuli mu nkumi n'enkumi. Tegera? Era nga bangi bagenda kubeera nga babagamba nti obubaka buno buva eri ensibuko y'obutonzi. Bangi bagenda kubeera nga baleeta obubaka obw'essuubi, obubaka obufaanagana ng'obwaffe bwe tuzze tubawa ebbanga lyonna. Naye mu bubaka bwe banaaba bagenda kubeera nga bawa amayengo agatali ag'ekizikiza. Mu ngeri eno abantu abanaabeera bumu wamu n'abo abanaaba obuwaka obwo bajja kubeera mu matigga, kubanga emitima gyabwe gijja kujjuzibwa amayengo ag'ekizikiza. Njagala njogere eri mwenna abeetegese mu lugendo lwammwe. Temuyaayaanira ekyo kye mutayagala. Musigale mu mazima ago ge mumanyi kati. Kitegera? Era mumanye nti waliwo abaweereza ab'ekitangaala abamalirivu abamandwa amaanyi ag'ekitangaala egyannamaddala. Bw'obeera ng'obamanyi olunaku olwaleero, yongera okubeera ng'obakkiririzaamu, kubanga kigenda kuyita mu bo okubeera nga amazima ag'obwannaggwano gajja eri ensi. Abaagalwa, eri abo bonna abalowooza nti bali mu kitangaala, mubeere beegendereza, mubeere n'okutegeera n'okumanya. Abamu balowooza nti bali mu kitangaala naye nga tebali mu kitangaala, kubanga tebamanyi kiki kya kukola. Bawuliriza buwuliriza naye tebakola bikolwa bya munda. Bangi bazannyibwa ku mutwe amayengo ag'ekizikiza, ne basobola okubeera nga bayogera ebyo bye bayagala okubeera nga bawuliriza. Naye abaagalwa, emabega w'obubaka bwabwe tebirina bibala byonna. Mu ngeri eno mubeere beegendereza nga munoonyereza era nga muwuliriza n'amawulire. Bangi bagenda kubeera nga baleeta amawulire, bangi bagenda kubeera nga bawa dates ku biki ebigenda okubaawo. Bangi bagenda kubeera nga babaleetera embeera ey'okubateekerateekera. Bangi bagenda kubeera nga babalaga ebifo nti bye bagenda okubeera nga balabikiramu. Naye tuyagala tubategeeze nti abo si ffe. Tukiddamu, abo si ffe. Kubanga ffe tujja kulabika, buli kinnoomu ajja kimanya. Si bantu ba lubatu. Kino kijja kubeera ku mutendera ogw'ensi yonna. Si bantu batono oba abalonde, nedda. Baganda bange, essaawa ey'amazima esemberedde. Era nga emmeeme yammwe oba emmeeme zammwe kati ziri mu kavuyo nnyingi, era nga waliwo n'okubuusabuusa kungi, nga mwebuuza ani gwe mukkiriza, ani gwe mugoberera, kiki kye mulina okubeera nga muyiga. Ŋŋamba eri mwenna abali ku lugendo lwammwe, abali ku lugendo lwammwe mubeere beegendereza, musigale ku lugendo lwammwe, era mulondeko omutima gwammwe kye gubeera gulonzeeko. Temuyaayaanira kintu kyonna kiri wabweru wammwe. Kitegeera baagalwa? Waliwo bintu bingi nnyo ebijja okulabisibwa, naye ebipya eri mmwe tebikyaliyo. Tewakyaliyo kusomesa kulala kwonna. Byonna bye twogedde abaagalwa tubyogedde. Mu ngeri eno mubeere beegendereza ng'amazima galabisibwa. Kitegeera? Byonna amazima gye ganaava, mubeere beetegefu obutakola ki, obutayugibwa. Mubeere beetegefu eri obulimba, mubeere beetegefu eri amaanyi ag'amaanyi agajja okujja eri obulamu bwammwe. Ye gagenda kubeera g'amaanyi kubanga gafuga ensi. Mu ngeri eno mwetaagisa omutima ogutuukiridde, mwetaagisa buli kiseera okubeera n'ekitangaala eri omutima gwammwe. Mwetaagisa okubeera nga muvaamu amayengo ag'okwagala n'eddembe. Abaagalwa, temukkiriza kubeera nga mukaalakaalibwa okudda mu ntalo, mu nnyombo n'okwesiga ebitogi. Ne wabeera nga waliwo omuntu yenna akukyokooza, kubanga ekyo kye bayagala. Bayagala bakujje mu bwetengeredde, kubanga tebakyasobola kubeera nga bakukkiririza kye beetaaga okubeera nga bakukkiririza. Kati kye beetaaga kwe kubeera nga bakujja mu bwetengeredde. Kye beetaaga kwe kulaba nga amayengo go gakendeera. Ensonga lwaki bakola kyonna ekisoboka okulaba nga babajja ku mulamwa. Mu ngeri eno musigale mu bwetengeredde. Omuntu yenna waakunyiiza, beera wa kisa, kubanga ako ke kakisa obutawa kaddeko kubeera ng'oyomba naye. Kitegera? Gezaako okulaba n'okuteeka n'okumulaga nti osigala mu bwetengeredde. Omuntu yenna waayogera ekintu kyonna ky'otayagala, omwagalwa, beera mukkakkamu. Kitegera? Kubanga tosobola kulobera bantu kubeera nga balowooza bye balowooza. Kitegera? Gwe sengejja osobole okubeera ng'oyiga kyonna ky'olina okubeera ng'oyiga. Kubanga obulumbaganyi bwabwe bugenda kubeera nga tebukkosa. Omuntu yenna waakulumba, omwagalwa, beera wa kisa, kubanga basobodde okubeera nga bakweraga. Kitegera? Naye gwe ky'olina okubeera ng'okola taddamu mu ngeri mbi, kubanga kwagala atudde mu mutima gwo. Abaagalwa baganda bange, akadde katuuse okubeera nga mulaga emisomo gye muzze muyiga mu lugendo lwammwe. Mugoberere eddemeezi eryo lye mwalonda. Temunoonya kkubo ddala, kubanga wayinza okubeerawo amakubo agabatwala mu bukyamu. Buli kiseera mubeere mu bwetengeredde, mugezeeko okulaba nga mufuna obwetengeredde akadde konna. Muyize ebigambo bazze muyita mantras nnyingi ze mukozesa mu maanyi gammwe agandi. Buli woofuna embeera yonna ey'obwetengeredde, omwagalwa, kozesa ebigambo ebyo ebizzaamu amaanyi: ndi kitangaala, ndi kwagala, ndi bumu, ebintu ebitudde mu maanyi g'agandi. Koowoola ebitonde ebitudde mu kitangaala, obigambe ne muneetoolooze n'ekitangaala kyammwe ekya langi zonna z'obeera oyagadde. Era manya nti okuumwa, era naawe omanye engeri gy'osobola okubeera nga weekuuma. Abaagalwa, olutalo lutandise, olutalo lutandise, era nga bakola ebikolwa naffe kye tuli okubeera nga tukola. Okulongoosebwa kungulu kwa Ssengendo Nattimba kutandise. Mu ngeri eno tusaba muleme kwewuunya, tusaba muleme kuyuuzibwa, tusaba muleme kubeera nga waliwo enjuyi ze mulondako. Temwesiga njuyi lumu oba lulala, nedda. Mwesiga ekyo kyokka kye mukkiririzaamu. Omutima gwammwe kye kibagamba. Tewaliwo kintu kirala kyonna kirina kukeekebwa. Abaagalwa, amazima gagenda kubeera nga ganjulizibwa, nkitegera, mu buziba era mu ngeri etawomesa nakabululu. Naye wagenda kubeerawo amazima. Etteeka ery'amazima ly'amaanyi nnyo nnyini ddala, kubanga amazima ge gajjawo enzikiriza zonna ez'obulimba, obukookolo obw'obulimba n'ennonooleza ez'obulimba. Amazima gokka ge gabeera gasigalawo, agasobola okubeera nga galabirwa n'amaaso aga buli kinnoomu. Tubasaba muleme kutya, tubasaba muleme kutya, tubasaba muleme kutya. Muyina ebitonde eby'ekitangaala ebibeetoolodde. Kitegera? Kati mutya ki? Temutya abaagalwa, temutya. Kye mwetaaga butalinnya kigere nga mudda mu ddemeezi ery'obulimba. Kitegera? Eryo buli kiseera eryagala okubeera nga libajja ku mulamwa. Musigale mu bwetengeredde, musigale mu kitangaala. Yenna atalina kubuusabuusa agenda kubeera nga talina kintu kyonna kyasika, kubanga bajja kubeera nga basigala mu bwetengeredde bw'amazima gaabwe. Kitegera? Waliwo abamu abajja okugamba nze sikkiriza, era nga oluusi okukkiriza kwabwe kunene oba kutono. Abo abajja okwesanga nga bali mu bulamu obujja oba obupya, mubeetegekere, mubeetegekere okubeera nga bajja eri obulamu bwammwe. Naye tubasaba muleme kwerabira nti nabo bajja kubeerawo. Kitegera? Bajja kubeerawo mu makubo ge mutasobola kubeera nga mulowoozaako. Naye mukadde ako wajja kubeerawo okubuusabuusa, era ng'omuntu yenna anaabeera n'okubuusabuusa tujja kumuviira, kubanga okubuusabuusa mayengo g'amaanyi nnyo ag'ekizikiza oba ag'obutamanya. Naye we weggulirawo omutima gwo nate n'otusaba obuyambi, tujja kujja tukukuume, tetujja kukulamula era tetujja kukulekerera. Mubeere beetegefu baganda bange. Buli kintu kyonna kiri kugenda maaso nga bwe kirina okubeera. Buli kintu kyonna kigenda maaso nga bwe kyategekebwa. Muggule emitima gyammwe. Mujja kumanya amazima. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.